Wandi badde tomanyira momo unyira akamwa nakusanga okuteka bole manyo. Wandi badde tomanyira kubanze yakulaga nakasanya wekafanana. Go wandi badde tomanyira kubanga nakuwonya omulundu goyiga sharifu go yali akutembezaako. Bali bakutembeya gwe malaya go wandi badde tomanyira. Wandi badde tomanyira gwe jowie. Wandi jukide ku parking je nakulonda wali. Yiga sharifu nga kutembeya kubasajja ngo dibye. Nekuja kumudibo. Nekutwale wange. Wandi badde tomanyira. Wandi jukide na kuja na kuja mgwe kama sikini gwe. Wandi badde jukira gwe masikini gwe waje wange. Wajira. Kugambe sharifu yalita kutembeya. Kupawa kingi kuro kutano. Gwe mazi manyire. Gwe mazi sana ndi agado manyire. Kati sawa zinovayo bikulu obunyobo obutawera obwagerekera mu Dr. Safka nyenye nogwani gwe yasamira gwani gwe yasamira ani gwe yasamira gwe gwomunaku ngana chitawayo cha byuma waliyeri mu kisenyi wandi badoma nyenna kuyo wano nyoko yeje wange na bane sente Muliyao mutembe bakutembeya family kutembeya kuzene kuzeri Bobo ogenda batu alina musajja wonna singa osaza woyingira bisiyagabyo biyingirenga Dr. Safko tomwogedde ko kintu kyonna kubanga gwengenda kuwabika nawe bubi nnyo nali nasalawo nkusirikirire nkuwe kitiibwa kubanga nali nkuzinyeko ne nkumaliramu okitegedde Nofuna olubuto, n'olujjamu n'olutwale wanyoko kulusoza erija mwine sabo. Muli na balogo, ewa mwine ne sabe dene. Gwe, wani badeto manyida. Uchitegera. Inga sila waje ndaka. Wano buli mulenzi ku TikTok omwesibako paka nga kuzinye. Wano wesiba ku Sharifu na kuzina. Wesibe kana kalenzi kanuka Tomu D ka kuzinye. Buli mulenzi salama radio ne kuzinye kumazewo. Chachi je waliko. Katino ka ngenda kuwa gwe data ne gwota manyinti nkumanyiko. Twewe ate male nkunonye nkukube mpi. Buliriza. Chachi je waliko waliye machindi. Chachi je walika ya machi nde chumi ojukila chachi wali eri wansu wali jumi we kanoka jowi wikabe ilanga. Omanyiwo. Jowi awo neteri atakumanyi. Aba boda wana baku zina. Nse babi inda ganga ebifana ni babi leta. Oshitegera. Nembileka kubanga nze Dr. Safko sinonoza. Sinonoza bitankwata ko. Kakati koru tinku dolo kubango genze mubanasha abasia zaba kusubiza senti. Olika naku nyo. Olika siru nyo. Olabio kubeno omwalo omulunji mufesi. Nga mundo olika vundu. Goya samio obunyo butenka na ngoyogera ku Dr. Safko. Nze ya kulaga akasenya. Nze ya kuigiriza weba naba gwe. Nga wadane wange ngoli wa Hasani. Ngo kute komu matu ne mumba ya kaso. Jowie tewandi manyide. Wandi tegedeje nakuja gwe kamalaya gwe. Wandi tegedeje nakuja mbwa malaya. Nekuja mubunaku. Nekuja ensije yalite kumanyide. Nekuteka mutala. Na ya tewa wabotuse mutala. No ya galo ontanishinge. Oninyeko ngenda kuigirize somo. Omomo unyira akamwa. Okini gwe. Okuja kwa babusante bwa kuweleza bwa kuagala nyonga mugaga nyo rate